Wewa mukwano gwange nkulamusiza nnyo yonna gy'osinzidde n'okkiriza okuba nti bw'otyo ogoberera olutimbe olwa Kals TV. We tugenda n'okutandikira ate okwongera okwetegereza ebintu bingi nji ebibadde mu nsi olunaku lwaleero gye bukeredde olunaku olw'okutaano nga twagala okuba nga tumanya omuhuufi munda mu ggwanga erya Yemeni bw'ayongedde okuba nga bw'ati akaluba omutima. Abasajja b'eggwanga lya Amerika newankubadde nga bazzenga beewera ne bongera okukakasa kye bagenda okuba nti bakola omuhoofe ne balaga nti bagenda kuba nti bamuggunda bubi nnyo singa kamutanda n'addamu okuba nga bw'atyo azuganya oboolyawo Emmeeri. Abasajja ne batuuka okuba nga buli kadde bamuweereza ebikompola n'emizinga endeege ssaako n'Emmeeri byonna ne biweereza naye omuhuufi akulaga nti alemeddeko kubanga n'olunaku olwaleero bugenze okukya ku lunaku olw'okutaano ng'amawulire ge tufuna agalaga ng'abasajja ba Houthi bwe basobodde okubanga baggunda mukwano gwange ekyombo ekirala eky'omusajja ow'eggwanga lya Amerika. Kino nakyo bakikubidde mu kitundu eky'e Gulf of Aden ne bagamba nti bano basaaga n'okusaaga twabagamba nti muli mu kuzannya na muliro naye kaakati ke kaseera batandika okuba nti bagulaba. Bino nno bijja nga baaba eggwanga lya Amerika babadde mu kwewera nga bagamba kikyali kituuza tuli baakwongera okubanga tulumbira ddala ngeri ya Yemeni paka abasajja ba Houthi lwe banaakomya ebibakola olunaku lwaleero ebyogezaako okulaba nti kale bazoganyazoganya Emmeeri ku mazzi aga Red Sea. Kale n'obugenzi okukya leero nkugambye nga ne Centcom ye Central Command kitebe ky'abasajja ba ggwanga lya Amerika amagye gaabwe agatunuulidde ebitundu eby'omu Middle East nawo gennyini gakkiriza nti walayi walayi kyaddala abajaaye boolaba batukubidde Emmeeri endala so kati awo nno we tuli watugenda okwongera okutambulira okwetegereza omulimu Katonda Paul ye gwayita omuyonjo abaana bano gwe batanudde okuba nti bakola. Agamba atya musajja wange Uzieri ziwa webale nnyo Benson tumukunde. Agamba atya musajja wa Kabaka bamuyita Kabona Manyiga Jembe. Ismail Banjo oli otya munywanyi wange webale nnyo twa amagambo mu South Africa. Abamerika balawubeni batu filosofa Jagwe ba Mokisa Innocent Bonane ajamada mumbere mwena nambala musiza mikwano mwebali nnyo mwebalire ddala okukkiriza okubanga mutambula naffe ingini yabaziwe medi ugambutya oyo jamusanga South Africa ingini ya mulamba bwatuka okujumiza ebyobwa ingini ya okkiriza n'ogamba nti obanzireyo nkyuse ku kkoosi okitegedde so mwebali nnyo bakyali bange mwenna abayimirirawo ne tusobola okubanga tutambuza ensonga ennene eya waakatolekedde nno okwekenneenya ensonga nga bwe zituuse mukwano gwange olunaku lwaleero. Abasajja ba Houthi njagala nkutegeeze bavudde ne batuuka okubanga bakikkaatiriza oluvannyuma n'Omumerika n'alyoka akikoona mu nti wallahi bakubye Emmeeri. Bano abasajja beeyambisizza emizinga okukuba Emmeeri mu Gulf of Aden era nga kitegerekese nti eno ebadde Chemuranger y'emmeeri nkugambye abasajja gye batuuse okubanga lwakiri baggunze ya ggwanga lya Amerika. Ebifaananyi ssaako n'amuwulire basobodde okubanga babiwanika ku mutimbagano nga bukyabuki olunaku olwaleero olw'okutaano era social media ne batuuka okubanga bwe batyo babiteekayo byonna nga boolekanga amagye gaabwe ag'oku mazzi wegasobodde okuba nti galumba ne gakuba Chemuranger olwo nga beeyambisa appropriate naval missiles resulting in direct hits bwe batyo bagambye abakambwe mu ggwanga lya Yemen. Tukozesezza emizinga gyaffe giri gikabikabi emizinga giri mukwano gwange egiggundira ddala embwa naye tusobolira ddala okubanga lwakiri tukubira ddala ku nnyama ey'Emmeeri eno Chemuranger ey'abasajja b'eggwanga lya Amerika. Wabula neetaaga okubanga nkutegeeza bino byonna newankubadde nga ebaddewo tebannaba kubanga batukakasa oba webakubidde Emmeeri eno bagikubidde mu matwale agasemberedde Yemeni oba bagikubidde mu International Shipping Lanes omanyi jjukira nti amazzi ago ndakugamba gasalibwako neosigaza ekitundu ekikyo nga gwo kirinako obuvunaanyizibwa bwonna naye twerekerawo kye bayita International Shipping Lane nti wo nga buli muntu waddembe okuba nga ayisaawo ekyombo kye nga tewaliiko bwannannyini kati tetunnaba kubanga tutegeera ekyombo ky'Omumerika kino kibadde kizungira mu matwale ki
okutuuka okubanga kikolebwako obulumbaganye. Abasajja bahufi okwongera okuba nti bakola ennumba eziringa zino mu Redise akyongedde nate okulaba nti abasajja Abamerika wamu n'Abangereza batukiza ebikwekweto by'okkanyuga emizinga ne bakola strikes ku nfo ez'enjawulo eziri mu ggwanga erya Yemen. Era ng'abasajja ab'eggwanga lya Amerika basembyeyo kutulipootingira obulumbaganye bwebakyasembyeyo okuba nti bakola ku nfo z'Abahuthi babukoze lunaku lwajjo olwokuna. Kaakati nno njagala nkutegeeze nti waliwo website ya Marine Traffic Identified eno Chemranger as a Marshall Islands flagged chemical tanker eyabadde eri mu kuseeya ng'eva Jidda. Jidda kiri mu bwakabaka wa Saudi Arabia. Kati yabadde eva Jidda batulaga ng'erina okwolekera eggwanga erya Kuwait. Abasajja ne balyoka bwe batyono Abahuthi basalawo kubanga bagikolako emikolo. Kati Abangereza ina Maritime Risk Management Company bajita Emmeeri batuse nabo kubanga batunyonyola nti Marshallese chemical tanker sailing along the same route had reported a suspicious approach by drones. Nti kitufu nabo babadde bamaze okubanga balipootinga ng'obulumbaganyi buno tebunnaba kubakolebwako. Basuse ne balipootinga nti bannange mutuyambe olwo kye tulaba. Tulaba drone wano ne tuzeekengedde oba za mulabe tetumanyi. Pulizi abali okumpi mutuyambe. Kati ye Omungereza agamba yasobodde okubanga afuna ku distress call efaananako bw'etyo eyabadde yoleka nti waliwo akabaata akaguddewo. Era batugamba emu ku drone yagudde mu mazzi approximately 30 meters from the tanker. Okitegedde Emmeeri eri wano weri naye mu mita za 30 drone yamuwe yagudde. Era batugamba oluvannyuma wabadde Emmeeri y'abasajja abayindi yagezaako ku respondinga erebo yinza okubanga eyamba. Wabula ekiwadde ekikulu byonna ate waliwo omuntu yenna bw'atyo akoseddwa yadde batugambye n'Emmeeri kale obuvune bwefunye bubadde butonotono obutayinza kuleetera kubanga bw'otyo onyiikaala nnyo n'okunyinyibala ennyo nti batukubye bannange tuwedde. Kati okusinziira ku bannaffe aba Kumoto eyo British Maritime Security Agency nga tetubulidde eyo linnya lya kyombo nayo eripooti nze nti wabaddewo incident in the same area webategedde bu drone oba approaching the merchant ship with an explosion reported in the water nga bawulidde okubaluka okubadde mazago. Amagye ag'omukago garespondi nze batugambye bali mu kurespondinga ku ddakiika eno era ne batugamba ekyombo kyoba kirengedde ngo Jacob vune bo kifunye obutali bwa maanyi nnyo naye nga kikyaliwo tekituntumuse. Abakibaddeko balipooti nze tuli seefu tetufunye buzibu era nga kati batugamba nti bagezaako ekyombo kino kati okubanga lwakiri bakiwa ekyokkola kigende kigire nga kyebuddamako oba oliawo ku mwalo oguyinza okubanga guli kumpimpi okusobola okubanga balaba engeri gye bayinza okubanga bayambako okutaasa embeera. Awo nno tukyatuuse mukwano gwange ku mazzi aga Redise. Abasajja Abahuthi nga bongera okulaga omuntu omu kye bayita omutima nti bwe tusalawo tuba tusazeewo n'olwekyo mwebereremu. Lwaki songera okusiima ennyo? Olw'okuba nti osazeewo okubeera omu ku abo abasaale mu kutunuulira olutimbe olwawaka, nkujjukiza nti eno ye Kals TV weebala okukkiriza n'otambula nange ebbanga lyonna. Osigadde kimu kyokka kubagulizaako munno ajje naye abeerenga bw'atyo atwegattako.